Mu maaso gaffe tulina omukyala Lydia tusuubira. Twogera ku bikula by'abantu. Eno sho togigwanyiza muntu mulala, soko gyegwanyize ekola amakulu ku ggwe lw'ojja okukola amakulu ku muntu omulala. Bamikwano, waliwo abantu nga olwaliro omuganda nenkubulire olina olugabanguzo naye ng'akiwakanye. Kakati ntera ogamba abantu nti eyeebase tatera kumanya nti yeebase. Era bazuukusana muzuukuse. Kakati ne bakugamba owaye munnange nno ky'obadde weekola obadde ofuluuta nti nze kakati osobola okukola ogw'okwebaka n'okumanya ndi kati nfuluuta n'okugamba so kyentegeeza omuntu omulala asobola okukulaba naye kati bwe kibeera ebibiri nga gwe kenyini weetegerera eri omuntu agamba ne mu nsaasire nze nina olugabanguzo kati ekyo nkizudde ng'abantu abangu okukolagana nabo mu bulamu ye muntu nga yeetegeera. Banonsonyiwa waliwo omuntu ogamba nti nze nina olina gundi olina entondo nkimanyi nina entondo. Kakati ekisooka musooka ne mwesala waggulu gye kakati omuntu bwakkiriza nti alina entondo muba mukyakaayana ki? Muba temukaayana omanya n'okumanya alina entondo. Kati ate waliwo abangu nagamba nange nonsonyiwa nze munaye nina entondo nze nalowooza ezoosi tosaaga ne nga munnange omuntu mukwano gwange n'alyoka ayogera ekigambo nabadde nze nina entondo. Kakati nonaga obambi kubanga ate omuntu wamala okugamba nti alina entondo then omanya bwe badiiringa naye. Kati osolaga ffe tugyeko entondo zo. The mere fact okitegere nti alina entondo ate naye n'abanga akimanyi nti alina entondo. Nze ndabawo mu mico ground awo nga ebintu byanguwa ne byekola byokka. Osanga boss ne gwakozesa nga boss alina kyasindiikiriza okuva mu ono naye nga noona ne wabeerawo okulwanagana so nga ate ntera obbiraba abamu nga babatadde oluusi ne mu kitongole ng'agane bano enze eno giba nti wano n'okuwagalayo saagalayo. Kakati bamukaseeyo ate bamusuubiramu results eziri awo balina goals ze basetinga baagala stu. Kakati ebyo ne tubeera mu kukola n'olaba abasomesa. Nina mukwano gwange twogera bakubye omwana mu ngeri waliwo omwana omuto gwoyinza omukuba oli n'agamba honestly speaking ono omwana ategedde gwakuba nti ono mwana muto. Kakati naye biretera okuleeta ebyo kakati oli ayinza okwerabira nti ono muto n'asooka amupimira ku kipimo kyamusuubiramu ekyomuntu aleka nga abitegeera nnyo aleka nga abimanyi nnyo. Kakati n'aleeta force naye ng'alina kujjukira nti ono muto. Kakati n'osanga omusomesa nga ekimutawanya okudiringa n'omwana butamutegeera. Ndooza bino oba ngambe eno modernity. Kubanga kati ate ffe abaakulira eri ekabula soke mu ggomba utandika okunnyonnyolera nti aleka kati gwe oli kololiki era ngamba awemula nga kiba kirala. Naye bino biza bye ne bituyambako amasomero okuggyawo statement eri mbuono omwana mbuono aba musiru mbuono aba mugezi ne bayiga nti abaana babeera bubeezi banjawulo so odiringa naye mu approach eyiye yennyini n'oba nga omugjamu omuntu. Kyonjogerako kyonna kiri mu kutegeera na kwetegeera. Kakati abaagalana n'otusanga nga waliwo abantu abamu nga oli olina amutegeera butegeeze nti ono talya nnyama. Talya nnyama. Kakati atalya nnyama waliwo byemugenda okukkaanyaako obukkaanya ne bw'oba oligimufumbisa. Because I imagine okunfumbisa ekintu kye sigenda kulya nga goloza nti teeka buteeka waliwo okuntegeera so ate waliwo n'okwetegeera. Kati waliwo abeerawo nga yeekaka waliwo nze nzikiriza mu compromisinga naye waliwo okucompromisinga kwesikkiriza nga kulimu okupretendinga kulimu okwenyigiriza ate nga ne results zaamu tezitera kubeera nnungi kubanga olwedde oba okola ekintu ky'otali kati awo naye bw'otegeera nti oli mukambwe naffe ne tutegeera nti oli mukambwe kasita onyamba n'okkiriza nti nze nvaako zivaako nga waliwo abamalina okwogera zinaatera nno mama waffe agitugamba nga ogirira yakwesanganya ekikompe mbu obusungu bwe kibanga ekikopo kyoba feedinze amazzi kigenda kikompe kyange kiyuwa kati akufuŋŋana ati ng'omanya ekikompe kyagize eki kyayiise kati ne wano naye
oba otegedde nti kati oli bwakugamba nti negwe nno yagamba weesootinge maama omumanyi zivaavaako so okulivinga in harmony tekitegeeza nti fembi tubeera tuli ku ntegeera y'emu mu ngeri y'emu naye okulivinga in harmony kwe kukkiriza nti leero tugenda kukkiriza okukwatagana ate enkya tugenda kukkiriza obutakwatagana. It is also normal naye abantu tulowooza nti nina kubanga nga kirina bwe nkyagala it's a do or die. Awo sikkiriziganya nawo. Kale nno twatunuulira bawampologoma nga be bakoreriki n'abaagala nnyo kugamba page bwe kaba katabwe kalina we kanyume ku birungi byabwe kati kalina gyokabikugamba tufudde so naye nga byebyo ndooza life oba n'ekibi kyekyo kyekitegeeza we can't have it all. Such is life. Naye omutwe gw'akatabo ke wali wasoma gwali gugamba a spirit controlled woman. A spirit controlled woman. Nenga kwogera ku bikula by'abantu. Mulala ne bwe yerabira ebintu byonna benda oli controlled by what? Exactly. Enze ndi musajja kyekyo simu controlling. Enze nasoma. Anze mukazi wo olinga bwemba nga nze mukazi wo ekyo kyekimu controlling. Bwemba nga nze nyammwe bwemba nga nze boss. So you're controlled by that title. But a spirit controlled woman. Buli muntu yandyegombye okubeera with a friend who is controlled by the Spirit. Yes. A husband being controlled by the Holy Spirit. Ekyo kyokka kisoka ne summarizing kati akatabo ngenda okukasoma nga ndi positive nkeesunga tubuuzeeko mukyala tusuubira. Mbalamusizaako mbaanirizaako Mukama yebala okubakuuma okubalabirira n'okubagabirira. Amina. Twatunuulira bawampologoma oba koreriki kye twasembayo twayogera ku mirimu gye bakola obulungi emirimu gyabwe. Nomanya nti kati guno omulimu oba omutadde mu kifo kituufu bweba professional atambule bwati naye ate tetwatunuulira bye batakola. Oyinza okumuteeka awalungi newerabira nti waliwo n'awakyamu watalina kgenda. Kasita tutunuulira ku byakola obulungi olwo binene ebirala twaligambye gambling abajja bikola naye wali amaanyi ge we gali. Abajja bikola naye ng'amaanyi ge gali wali nti babeera bakulembeze the administrators bakulembeze basically kuba kusetinga kintu kutambula bo kye basinga okukola obulungi. Naye kati bino bye tuba tetwogedde oba oli awo babikola but they don't flourish tebajja kukikola bulungi nga kiri. Nawe osobola okubeera n'omwana oga nti ono wanene akolawo bulungi naye wana amaanyi ge tegaliiwo nnyo. Kakati bakoreriki tebakwatagana nnyo na figures. Naye ate waliwo ekikula kye tujja okutunuulya eky'abamerankoli bo figures ze baliko. Kati baneeno ojja kubeera n'omwana we oyagala akole sciences omwana koreriki oyagala excellinge mu math physics chemistry tebali nnyo mu ebyo. Find X tebamunoonya. Bw'aba amunoonyeza abaafubye era amaanyi ge tegali awo. Kakati ojja kugenda mu company omuwa obwa accountant oba omugambe be in charge of the accounts department. Kati nze naawe ayogerako naawe. Tulina company yatandika nengenda oli nambuulira bulungi nnyo mukama wange tetugenda hiring abantu bangi for starters you're going to be doing a lot of work. Ngambye nalina okukola mwalina okubeeramu ebya omuntu nga accountant. You'll manage the cash book, you'll get to know who is supposed to be paying when kubanga it was a loans organization a money lending organization. Naye ng'amaanyi gange gabeera ewalala okusinga nongera akayana nnyo nange you've not tonampa cash book tonampa cash flow tonakola kino paka we yamanya n'afuna system eya loan performer nga kati ennyambako okunzijukiza nti mwamisozi mwamuwa ssente luli alina kuzza bweziti amagoba geegano naye okutuula ngambale fayiro y'omuntu ndyekebejje nga binkaluubirira. Corelics are not good with figures. Oyinza n'okumusanga nga tajjukira era ojja kumufuna nga mwami wo osuubira nti ajja kujjukira anniversary yammwe ajjukira omwana asooka lwe mwamuzaala kubanga yakuluma nnyo mwava nawaka. They are not good with those.
era ayinza okukubira gandi wano mudwaliro ne bambuza omwana alina emyaka emeka ndijukirawo ebiri naye emyeze nga tagijjukira honestly nga tabijjukira. They are not good with figures. Kati mpaka kafaninga waliwo kati oluusi omukyala akwebunya oli mwami kikaaki. Yes. Mwami kikaaki atajjukira lunaku lwakwanjula kwaffe olwaliwo. Kakati nno weebaleko okukigamba nti oli mwami kikaaki. Just imagine if you are the wife and you are choleric. Omwami wafunye melancholy asuubira okujjukira anniversary yamwe ojjukire birthday ye zonna zigenda kuyitako woba totaddeeyo by default oba omukyala abantu balooza nti by default omukyala yalina okusinga kati w'omanya nti ekikula kyo kyekyo kikyoga nti tubiyiga okweyamba funawo onootinga oba oteekako reminders waliwo natuuka ne ŋŋamba nga muto wange Julie she's good at those days birthdays biki ne mugamba onzijukizenga ne ku Facebook ne nziteekangako zinzijukiza so that I can keep up with the pace ne mmanya nti kino naye omwami owange osobola okumubuuza he will remember the year gye yasoma ddi gye yamalira ddi gye yakola biki figures mukwano gwe ne bw'aba mulina kyemukola oba mulina kyemuliko katugambe mulina kemuzimba he will know nti atwafuna miliyoni 4 naye tuspendinzeko bwezi naguzeko emisumali 5 nitty-gritty zonna ajja kuba azijjukira kati mukyala Koreliki oba mwami Koreliki ajja kugamba twabadde ne miliyoni 4 naye tusaasanyizaako obukadde 2 tusigazaayo buti omubuuze muki gwe tobirabye tuzimbye naye kati okugaa nti emisumali gyadde 5 simanyi wakaveera simanyi biki yes. Normally they don't have those details as figures. Nega tuomanya nti obunafu we bulinga ate olina omuntu wajja okubyetaaga. Please jot it down. Kati ekyo kituyambako nti ndi bwenti naye nsuubira okubeera bwenti. So no stockings nga batugamba nga mpula pyowa. Yes, ne weeyamba naawe. Nga tonna nenyoli nti banayambuuliriza abalirira nnyo balooza sente nazitutte. Ekikula kye bwekityo weekiri kati n'ekyo weekiti weekiri. Wemutuukiraawo omuntu okukkiriza nti ono ye munnange Koreliki ajja kugenda mu dduuka ono n'abeera calculator y'ono yes. Koreliki ajja kugenda agule kateni akomewo nga tasabye receipt ate twavudde wano nga tugambye kateni za $5 kati zino nzireese nga talaba na mugaso gwa receipt kati yokona ayagala receipt ayagala amanye enju yaffe twajingira how much did we spend nga ne receipt agina naye Koreliki ajaga ebintu bibyo nobitwala why are you asking for the receipt si mutuufu akulabanga gwali mini omuli muzibu oli mukusaba receipt ebintu bibyo bibino omuntu alese kateni omusaba receipt abaana bali mukudda ku masomero yes. Jajiro jade emitwalo 8 kati oli akumwaga soko mbuliremu anti bibyo ati kati bibyo nze ngambye break it down nti ebitabo twaguze kati Koreliki agenda gatuyinawo mmeka nti 5 akwata agende ku dduuka asandika okubuuza mpozi zeetaaga ebitabo bagule ebitabo bakole ekibiki akomewo bibi n'ebintu mbireese waspeninze meka 25 kukinaki abikulage naye olumu receipt waba wedduka teyadde wavunanyizibwa gimukolera yayinza n'okuba teyajja otinze nti nja kwetaaga kino ne kino ne kino melancholy tasobola kuva waka nga tawandiise byagenda kugula ne ssente zasuubira bye zisuubira okumumalako atajja kudda ne receipt kakati oli eyo onyiiga mugenda okumaliriza ebyo nga ojja byeguliranga nze sijja kudda mutontumange omanyi okakananga omanya ayinza olowooza mbu bwe wampadde 8 wampadde nnyo obusente yes. mwavudde ku kiri ekyasoose yes. kati n'agamba emitwalo 8 agambye busente oya bwe twavudde ku mulamwa kakati onaasigala agenze mu kasenge k'ebirowoozo ye wenagamba mukyalo ono ddala olwo kyemugambye nkoze musango nziziza musango okungamba nti break it down njalo otemeteme emitwalo 8 nga bwegizipendinze bamubuuza olinawe wawandiise nti atyoga sibimanyi simanyi baana byebeetaaga kakati okkakananga mumalako ennaku 2 ne bwe ziba 6 we mwalibeeredde abasanyufu bambi n'onyiigira muno kati kwe kutegeera muno n'oyiga nti kati ono abamu bamanyi ndoza ayinza nga luyita lugezigezi naye ate mumala okukwatagana okitegeera nga omanyi kati nga tonnagenda tugenda kugula ki biwandikaawo tuli kale oyinza obanga otaddeko 7 naye giyinza obeera 7 mu 13 katubale
kakati nagende bwe badda ne batuula nti okebwe kiti ono ayambyeko oli naye tugenda tulowooza it is obvious because nze by personality nja kubeera that organized oba sensitive nendowooza nti it is just automatic noli bwe kigenda okubeera si bwe kiba waliwo abantu abagenda okukubira abaami baabwe oba bakyala baabwe oba bazadde baabwe babeetondere ngagamba ne bulijjo nze nkutawaanya yes era nze nagamba ekyampaliriza ennyo okunoonyereza okusoma obutabo obw'enjawulo okukola ki kulaba nga abantu beeraliikirira nnyo ekikula kyange naye njagala mmanye bwe mba nga culture oba abantu bembeeramu basuubira omuntu nina kweyisa bwe nti mbakaluubiriza ntya it was about me initially nekyanyambako okwongera okumanya nga bwe nakunyonyola mu episode yasooka kati olunaku lwaleero tugenda kutunuulira ku beba sanguines tukyali ku bannaffe abali social ba cholerics bali ba extroverts bantu abali social oba abanguyirwa okubeera ne bantu bannaabwe oba abantu abakyamufu kati tulinayo ne ba introverts tetunabatuukako naye kati tugenze ku be bayita ba sanguines oba bwe tutuuka nti buli omu babawaako n'ekisolo kati bano babayita eri yali empologoma eno babayita abawankima ng'era enkima bw'ogiraba topakuka n'okiyita munno tokiyita munno naye bafunayo ekisolo ekirina ekikulakula bwe kityo kizanyirizi kikyamufu kiri awo kisanyufu kati be basanguines tutandika tuwulira obusobozi bwabwe amaanyi gaabwe we gali basanguine nga weekebera ate mulimu ebinyuma nga sho mugiraba babiri nga temuli biased tobeera biased nonga kati tutiikinge wano toga waliwo omuntu agamba nekyo si kyange mu kikula kyo mwenyini ate no incidentally oyinza okusanga ng'ebimu bigwa mu basanguines ebimu bigwa ne mu bacholeric so kiyamba nnyo okusooka okumanya bano balina biki ne bali balina ki bw'obimalayo overall n'ogenda ng'otiikinga kikuyamba mangu okumanya woogwa instead of ogamba ndabika ndi choleric tuba tumalayo sanguine oga ndabika ndi sanguine kiba kirungi byonna n'obiwuliriza kubanga ate abantu abasinga babodaringa agendako eno ne abeera ng'ali choleric ng'atwekingako ne kasanguine yes naye nga percentage enene ina weeri ekyo kyekibeera ekikulu yes bw'atiikinga balagula nga alina sanguine yes naye ng'era ojja musanga aliramu n'olwa sanguine naye ekyo ekitabeerawo gye kusanga ng'oli choleric ate ng'alinamu ne bano ba introverts be tutannatuukako bw'abeeramu olwa choleric atera okubeeramu olwa sanguine naye percentage enene yes bombi bali social yes bali extroverted kati basanguini bano be bayita the talker where is the fun boogezi bantu ba binyumu bawankima kati ebirowoozo byange birabire mu kulaba enkima bwebuuka okuva eno exactly nga bwesanyuka bweri social bwebuuka obulamu bwayo nga bwe buli bannaffe bano eno ekisolo ekyo kyebabafaanaganyamu ekikula kyabwe boogezi ate baagala nnyo ebinyumu gano ge maanyi gaabwe twagamba buli kikula kirungi teri kibi ate twagamba buli kimu kirina amaanyi gaakyo n'obunafu bwakyo eyo gy'okolera gy'obeera gy'osomera gy'obeere waka ewuwo n'omwagalwawo n'abantu bo kiyambako nnyo banange ndi kutulowooza enkima kati ndaba nga enkima si kisolo kyakwebowa kubeerawo enkima is not a boring bantu bakwagala binyumu masanyu boogezi bali talkative kati amaanyi gaeteza si kyangu kusanga ayinza oba choleric nga ali talkative naye kati eriyo ekika kyotasobola kugamba nti omuntu bwati asobola obba nga ali talkative nga tagwa mu bano basanguine ba choleric sikitegedde ku temperaments zino ennya yes ng'oggyeko zino eziri social kizibu okusanga oli gye tugenda mu maaso ng'ali talkative kizibu nnyo kuba introverts si boogezi bali ababiri
Okay, kati ono nga waliwo omuntu nga omanya nti mwogezi ne mu comment section. Yes, bali boogera nabo ne bano bajjejjere buuba n'ababiri. That is the word. Asikubye nnyo. Bo we babeera omanye ne bali boogera era mba munyumyane nayinza okuteekayo ekimu oba ebibiri. Naye waliwo bakabaka b'okwogera kati be baneno betuliko. Waliwo kati waliwo ebintu byengenda ngattanga tuyiga abantu. Waliwo omuntu agamba kati for instance katuli mu digital oli alaba a certain show nenga always ajajiraba ate munyumire asirike emunyumidde n'asirika kati waliwo gwenyumira buli lwabako akamunyumidde n'apozinga n'akomentinga n'akotinga ne time nti ku dakiika 3 ne seconds 2 wagambye oti this is my comment ekyo nakyo kyonna kijira mu bikula. Yes, kati tutandike bano bali creative bayiyayiya bakulembeze nabo. Yes, bakulembeze bali sociable nga bwe tugambye baagazi b'abantu tosobola musanga wantu nga yeewunise awali abantu banne. Baagazi b'abantu bali charismatic and lively balina vibe gye tugamba ennaku zino bw'omusange wantu. Yes, era waba mubuulizi nga yalinye ku kituuti temujja kusumagira temujja kwebaka tabulwako bugero ne bw'aba teacher babeera ne vibe. Newe mba muli ku kisaawe ne wabeerawo Sanguine muyinza okuwagira paka okuvumpira guwedde nga omulala bali ba introverts azinze mikono abalaba bulabi nga gumunyumira era bayo babyagala naye ono aba yaleese vibe banyumya ate bamanyi okunyumya basanyusa. Bali carefree teyefiirayo oba basanze bali awo bantu bo bali mu nsi yaabwe basanyufu bali carefree. They are not so serious with life. Waliwo omuntu gwotukaluga ne bannange ng'ate tebabowa bagambe they are never a boring group. Tebabowa tosobola kweyalogamba muno tyandi wano oli naye ate oli ku ssimu nga waliwo Sanguine. Muba mulina ebyokunyumyako bingi tajja kubowa. Ne waliwo otuuka n'otunula muli kugenda okulaba buli omu ali ku ssimu ye. Sanguine wabeera waba ayingiddewo exactly bebo bayingiddewo yabatanabako aba entuse bebo bennyini bebo bannaffe. They easily make friends. Bw'agenda ewantu talina gwamanyiiwo mumusindise bundi bujjo agenda vayo ng'alina emikwano 10 ye olutuuka bw'ati afunirawo mangu emikwano. Nina sister yange yangamba nga onaye nze waliwo yanyigirako nanga buli muntu gwendeta onzibako mikwano gyange naye nkimanyi ngamba ebambi ate agenda okukitunulatunulamu nga bwe yaleetanga mikwano gye waka ye musirise ogenda okulaba nga bali bafuuse mikwano gyange okusinga eyabaleese nga bwe bajja mukwano gwo naye nga bajambuuza Lidia gyali kati nga yennyini gwe yazze olaba gwabuuza. So ne kimuhatinga ne mmanya nti ndi mubbi wa mikwano kati nensalaasalamu nenganya kati ate nga yali royal friend bw'abeera ne mukwano gwe bambi kaba kalirake kati ate okabbi olw'okuba omanyi okukola emikwano. Yes, waliwo tubeera mu taxi mwenna mugenda mbalala temwemanyi from nowhere ne mubamu omuntu atandika emboozi abooluganda mugyebali gavumenti mugisanze mutya abamu kati bambi abamu abali reserved baliwawo piikinga olumu n'obutapiikinga ye n'abeera nga abawulira naye nga tebimukwatako ye bali abalala beeyisa kidiplomat nga tunaabalaba kati bo bano enguudo zino abooluganda enguudo kyenavudde okugamba nti abemabega kajjambu kajjejjere buwe kali awo. They are good storytellers. Banyumya bulungi nnyo story. Era bagamba bulungi nnyo nti oyo bw'aba ewaka eyo nga tumanyi okgenda kati wetudde ewaka ne maama bamubuuza emikolo gugenze gutya tya omukolo gwanyumye naye mulinde Lidia gye Lidia aba tannatuuka kunyumya mukolo tewali ajja gunyuma nja gutta inaagwanyuza nja gutta bamanyi eyaguteresa obulungi. Kati nga tulinayo sitange bamuyita topi nga amanyi okugamba
Lydia mugenda naye ku mukolo mwera ne mulaye ekintu kyekimu n'abanyumiza ne mubanga mwalabye emikolo egyo ebiri mugubeerako ne mujja ne bagubanyumiza kati Sanguine gwe n'ogunyumya melankoli oli naagutegera okay gwagenze guti kati Sanguine najja n'anyumya omukolo gwe gumu ng'ebintu byebimu incidentally bwe bagamba omugole yanyumye naye ye ebigambo by'anaakozesa ne vibe gy'ajja okuwa emboozi nga byanjawulo era aleera waali mukolo gwanyumye omukolo ono aba yagulabye bulala n'ono aba muba mwalabye mukolo gwe gumu n'enyumya ekyuka kiringanga mubuulizi omubuulizi ayinza okujja ku kituuti n'abulira the same sermon kati nga bwe tukoleza abakyala sermon ebeera yemu mu nsi yonna naye osobola okubeera wano ogamba bannaye oba n'oli yakibuulidde ng'ono bw'akibuulidde bano bamanyi okunyumya story ne namutanuga bwemanyi omugambirawo nti story gy'onyumiriza anyumya bulungi nnyo n'omubuuza otaddemu karoyiko nkagamba nga bulijjo balina engeri gye banyumya ekintu kyabwe ne kinyuma be bano ba good storytellers the good storytellers kati ate baba ne vibe bali charismatic nnyo balina vibe eyo bamanye banyumya emboozi yaabwe wamulabye ojjukira nga aweta bw'ati kati waliwo oliyo bambi ngagamba ba mukolo gwanyumye mmere yawoomye kati oli Sanguine si bwakinyumya gwe bafumbye emmere olijja kukinyeebwa Sanguine akukubira story n'obeera nga wabadde ku mukolo ng'olabira ddala ebintu nga bwe bibadde ng'otudde kati naawe olaba abagole bayingira balaba bwe batuula akusiigira ekifaananyi n'obeera ng'oli ku mukolo ogwo gwennyini. Waliwo omwami yajja ng'azze kwebaza omuntu omu n'ajja ne mukyala ye ne baleeta ettooke n'enkoko kakati oli abadde wanyumya melankoli bali introverts nga omwami yazaana okwebaza omwami oyo n'amuleetera ettooke n'enkoko. Sanguine omusajja yazze ne mukyala we musajja nga yeetisse ettooke omukyala ng'akutte enkoko ati ne balinnya amadaala omwami bw'alinnya amadaala omukyala akutte ku gobe story si yemu naye ono teyakwadde details nti ettooke lyazze lyetikiddwa n'enkoko teyagikusiigidde kifaananyi n'enninnya y'amadaala teyagyogedde naye Sanguine bw'akunyumiza story they are good storytellers yasosereeta ttooke ne tulowooza biweddeyo kade tuli awo ng'aliwo abuka ku booda abuseeko ettooke limumenya n'aliteeka wano n'alissa wano kati ogenda okumaliza oti nga akafaananyi okategeredde naye oli omulala bano ba diplomats nga yazze n'ettooke n'enkoko n'abimuwa ng'amwebaza exactly. Kati ndaba ba Sanguine nga bayika basobola okwogerera emikolo bakatumwa aboogezi ba mikolo ba MC they don't let others down easily. Sibe bantu abaagala okulekerera bannaabwe era tujja kulaba eyo mu bunafu bwabwe kino kirungi naye kirina amaanyi naye kirina obunafu asinga mbadde mukwano gwo nga ndi Sanguine n'oŋŋamba n'amanyi Lydia mbadde njagala kgenda Jinja naye emmotoka embuzi nga tofaayo kankuleetere eyange kaakati mu process ya kankuleetere eyange eno emmotoka ebadde erina kyeyina okukola ekirala naye olw'okuba oli mukwano gwange ate okiŋŋambye essaawa eno kati oli agenda okumubira nga obadde oŋŋambye ku ssaawa 8 nti ogenda kumpa ku mmotoka nti ate mwami soza ankubidde mbadde nakwerabidde agijeewo yes naye kankuyiyize bwe bato we bali si bantu bakubeera bafa nnyo ku bannaabwe bakwano baabwe ne balowooza nga bakwano baabwe beerabira mangu they are forgetful kati gano maanyi tebakuumira nnyo kintu ku mutima wadde nga kirina obunafu bwakyo nga yetunaalaba naye bw'aba alina kyakkoze takusuubira kukirwako era bw'aba alina kye yakkoze eggulo limu n'odda n'okimugamba akwewuunya yaba yakivuddeko that chapter was closed yesterday era aba yabivuddeko kakati gwe wodda ate mu kubimugamba nti ate yakoze kino aba akwewuunya kubanga bo batamangu ekintu kale bakita mangu mubadde ku kisaawe akujerezaawo ebikunyizizza n'osigala ng'ogenda alyoka ngamba bw'ati nannangira ekintu kino kati enkyokeera omutunulira sayidi ayo okyanyize yalabira ddala ng'ebintu byakomye byawedde ate bangu bakugamba sorry ba Sanguine they are very apologetic era yajja kugambira wansa sabe kunsonyiwa tugende ekyo kiveeko tukite gunsinze bo beetonze tebalinga bannaabwe abakitegeeza
bantu basanyu kati tayagala kintu kikunyiiza. Yes, tebalinga bannaffe bakoleriki abateetonda. Yes, kati bano bwe bunafu bwabwe. Obunafu kati oba gano maanyi oba bunafu. Bambazi bangoye ezireekaana. Shouting colors. Yes, tojja kusanga nnyo phlegmatic ng'azambadde era bwe baagala nnyo naye bano ka orange ako ka yellow ka red akakato akaavu neon green obwo tebagala kuzikira. Si bazikivu kubanga nga n'enkima bwebeeraawo kazanyirizi biki balina okuba wewe babeera toyinza kubeera awantu wali Sanguine n'otomanya nti ono omuntu yazze. Singa obadde Sanguine kavu n'obeera ku mukolo ffenna tulina okuvayo nga tutegedde sozi yazze ekyo si kyekikula. Sanguine tomwebuuza oba yabaddeyo oba teyabaddeyo. Olina okuvaayo ng'otegedde yabaddeyo n'abadde tamulabangako ng'amutegere nti waliyo omuntu gwe bayita Sozi Moses. Teza kati ebikulu ebirala bambi ate waliwo osanga nga yaziise olimba naawe gwamaguni tewamulabyeko nga balina muwolereza buwolereza nti yabaddeyo naye ono tomulaba ali ku muceere bwe yabadde asitula sefuriya awo bagitwala wali n'ennyambala yaabwe yokka. Omuntu ajjidde mu kaniyoni green ayogera nnyo anyumya emboozi ddala oyinza okuva ku mukolo nga totegedde nti yabaddewo. Tomujjukira yabadde atudde mabega mu costa. Exactly. Ewo yabadde ambadde kakacungwa. Kala zaabwe si bazikivu oba balina fashion forward. Bali fashion forward. Ebanga omulembe guzze ng'empale erina kkoma wano Sanguine ajja gibuukira mangu ajambale. Bannaffe bali aba introverted kye batajja kukola. Era yajaga kano ke kaliko. Muba mulyawo nti ate kati abaami naffe twambala ku blouse zino ze ziriko. Waliwo omulembe awo gubadde gujjidde so nga abaami bambala ebivaava ebiringanga blouse zaffe. Sanguine aba yagibuukidde dda. They are fashion forward, baagala loud colors. Everything about them is visible. You will see them, you will hear them, you will know them. These are our Sanguines. Obunafu bwabwe obulala. Baddiramu nnyo bannaabwe. Twakatulidde wano ne mukyalawo mbabuuza nti bannaye mwami Sozi mpozi wagamba otya luli eri teyagamba bwatyo. Talina gwe babuuziza kweddiramu. Baddiramu nnyo bannaabwe. Walalabyeko abantu we batyo. Muli mu gurupu oli n'abuuza nti Velocity nduli wagambye nti nedda si bwe yagambye. Baddiramu mangu abalala. Basaana nnyo okubeera ba spokesperson. Kakati ate ono ndaba owali naawe tondya kimuli munjogere balya nnyo ekimuli. Maama kati wasanga mmerankoli ng'amudiddemu ngagamu anziriddemu ye ng'asirika ng'abivaako. They will let it pass. After all answer jazzeemu ntuufu. Era bano gw'osanga ng'omwami we toyinza kumutankukirako oba omukyala. Otudde ye mukyala wange oba mukyala alina kyeyagiza ati mukyala Sozi banaye wakoze otya bukinga omukyala wange nedda teyakoze. Baddiramu bangu bannaabwe. Ate bo tebakirabamu buzibu. Ono si wuwe. Kati wano bedogaga kati bimalireyo ddala. Ate ye oba era ajja bimalayo. Era yawagamba ajja bimalayo bulungi. Kati olina okumanya abantu obeera nga mulina gye mubeera gy'okolera gy'obeera n'omwami we oba omwagalwa we yenayina. Yes. Manya nti ekikula ky'ono bwati bwali. Naawe njala otwala ebirowoozo byo ku TV shows ze tulaba. Yes. They are hosting a group of like 4 or 5 people. Bagamba Honorable Joel Sonyonyi ku nsonga eno abeekasese baba kati oluganda ono ono gwe mbadde mbuuza. Bo bwe bati bwe bali. Bali boastful. Bemanyi nga bw'oyinza beeyogerako nnyo. Nze siri ntyo awo nze navaawo dda nze ndi w'amaanyi. Ebigambo ebyo okwefiiringa ebyo baba na bingi nnyo. Baba beemanyi nnyo. Temututegeera. Temututegeera.
Okay. Baagala nnyo obutaala, baagala limelight. Kyekyo twagambye obeera ku mukolo toyinza vaawo nga totegedde nti waali. Baagala obwa serebu. Baagala nnyo obutaala. Kyova twagambye naye guba mulembe nga gwe guliko kubanga mupya era yajja gwambala ajje mu limelight abalagireko bwerere bwe bulamu bwabwe. Kati wosanga nga oli muntu muzikivu obe n'ogwa ku muntu bw'atyo tomukondensinga munaye tokola otyo ono kino kyali weewaawo nga naye alina okutoninga down naye waliwo ogenda otuuka agambe nti kiki kino kyendiko ye nga ye the inner person you're killing this person's inner person oyagala kumumalawo kumusaanyaawo kubanga tewategera muntu ono gw'olina gw'afuna muli ku mbaga babayise wali bagamba ekitongole ekya image crusade advertising kabajje bawe speech omugolo omusajja gyakolera kati mwenga woy kati MD wali twagenze togenda kwogera akazindalo bakakuwadde okaweyo no bate bakamuwadde aso gamba MC nga MD tanaba kwogera sokompe nga MD tanaba kwogera ne bakamukwasa bannange munansonyi wasi tatandika atyo Sanguine twagambye bantu ba vibe olumukwasa akazindalo hello man who is happy to be here bantu ba vibe gwe nawe otandise otya yetono tete asoka kuteeka wawo maanyi bwe kaba kazina agamba DJ teeka mukano ne basooka bazina mawo naga puulo n'alyoka kati MD waffe ow'ekitiibwa kaayogere naye nga teyabaddeko naye ate ava ku mukolo nga buli omu musanyufu kubanga eyo vibe eyo ebadde teriiwo ate MD agenda kujja ayogere bya kidiplomaati naye olutuuka ali ayinza okugendawo nga digida olugira n'asabayo mu saakazindalo nga MD waffe tannaba kwogerawo ki basooka okampe who is happy to be here can I hear a roar ne mulowalinga ne mukola ki bwe bato bantu ba vibe ndaba kati buli twogera wabaawo byengenda nsika tubeera tugeze mbadde mu sound muli ku mukolo oli mu byuma waliwo abantu bentera okulaba olumu ndwawo commenting olumu nagala nga ndi mu bantu mbanja nnyo yiga abantu nembeera ku mukolo kati oli najja nga muntu wa bulijjo najja gamba DJ bazanyire mu kano kati bano babayise okuli najja misinde na DJ twagala kugira kano bebo twetagana tumala bamalayo nolyokogamba gundo nagwa wano gundo ayinza ate no byakola biba purpose era ajja kugamba nti ekituzinyisiza polokoto kayimbaako omugole kasinga okwagala kati was that bad era kasiro tyako bwe mba mulaba video ya mweyemba gera katuuka kabakyamula bo bantu bakyamufu balina charisma balina vibe oyigundi ebintu byebwato omulabye bambi yes buli kiseera babeera leeti batuuka kikeerezi omukolo newe guba gwa serious ekintu newe kiba kya serious osobola okumusanga nga atuuse leeti ku job interview ng'omulimu agwesunga agwagala musabirire kyekikula kyabwe batuuka leeti batuusi ba leeti bantu batuusi ba leeti mwamwadde ekituuti ye mubuulizi amanyidde dda amutandika ssaawa 5 ayagala ayingire ku 5 zennyini ate bwajja talina kinene kyakoze tabana kupapa nti abeera papa naye bw'atuuka kati atunse lwaki mumutunuulira nti atuuse leeti lwaki mumulaba nti akoze ekivve kinene mwetegeketegekawo tugende tewali kiganye bebo mugambye okuziika tugenda coste genda kusimbula ku State Square saawa 6 bebe batera okulinda era ajja bagamba nti nze omanyisaze kati State Square engeri gye nabasuze mukono munsangire ddala mukono tugenda gye mugenda jinja kati ntetenkanyiza mugeze okulaaga musobola okuyitaano ko feekali katugende mukono muba muli esseeta nte olwo nange emaliriza ano kyendiko mugenda kunsangawo ku stage guni mugenda otuuka ku stage kale mumpeemu eddakiika 10 nga mulinda ow'oluganda first of all teyaze ku State Square so you would think mugenda musanga nga ali ready not my sanguine friends babeera leeti
ne ku bintu ebiri serious ngambo wayo oluganda twageme kusingana saa mukaga ku State Square ngambo oli mukono bw'omanya nti omwami oba omukyala gwe wafunye kino kyekikula kye mulina ekintu kye mugendako kya serious wakirisetinga alamu omubeereko nti egundi kati zuukuka nno weetegeke ekola kubanga omutegedde mufo ky'okuyomba n'ogira ebikya this person ayinza okuba nga yennyini tannaba kwetereza kwerwanako muyambeko nga naye bwe yeeyamba kubanga waliwo ebintu ebimu ebituyombya nga bya lateness waliwo omukyala omu yaŋŋamba nti nze banaye twalinga tuvaala n'ensalawo tusinzize okumpi wadde ng'ekyaki nali sijagala naye twagendanga okutuuka nga tunyiigaganye nga nyiigaganye n'omwami wange kakati ono Sanguine owaleeti bw'abanga mwami ojja kusanga omukyala akwasa abaana abatadde mu mmotoka agisimbudde koleriki agitwala agivuge paka ku kyaki oba akuvuze oba takuvuze akulese kubanga ekintu kye muliko kiri serious you're supposed to be somewhere okyali leeti wasuze togolodde kwayaga bikola ku makya ye yeeteeseteese in time waba melancholy yeeteeseteese in time gwokedde bweyagala obikola omwangu ng'atokosa atuyanga aga mukyala yamufuga yamulese kati andeka atya nga nze nannyinimu emmotoka gyavuze nze yagigula because temwetegedde kati omanya nti omwami wange bwati bwali bw'amadde nga waliwo abatuka kati wuno tugambye baagala kala ng'ogolodde esuuti ye ya black munda agenda teekamu esaati ya white akulaga yaga kuteekamu saati ya red gwakirite mutetenkanye kubanga kino kyekikula ki kati Sanguine bw'abanga nga service provider nayibandi omutimbye ekimutuusizza ssaawa eno omukola abantu batandise okutuuka naye togulabangako ng'abantu batandise okujja nga omuntu bakyatimba kaakati interruptinga nnyo abalala mulina kye Sanguine nembanga abasanze oba omuntu balina wali baddeko awo n'obeerako n'omuntu nga muli mu kafo tubadde ku mbaga watufulumya church twogeramu oli nayingirawo mugujebale tafuddeyo like excuse me kubanga oli ojjaga excuse me can I please ng'ensonga eri genuine fine naye Sanguine asobola okusanga ow'oluganda X ne Y balina we bali boogera ebintu byabwe bya babiri Sanguine muli mutya mwamisozi obadde nno wabula kati can you imagine these people had a one-on-one. Yes. Balina kye baliko tomanyi kye baliko. Onayinza n'okuba amunyonya ati amunaye mbadde nombuze mbadde mukomera. Naye bantadde kako naye kati enkyanzirayo mu kooti. N'omutima gundi bulala Sanguine yo oluyingiddewo. Tebabimanye ebyo. Kati nga mumanyi mama. Bali shameless tebalina nsoni. Ye muntu asobola okukola ekino gaba nange. Ate ekyakoze kyaki tionze ekyo sikisobola muli kukabaga buli omu atudde Sanguine kimuganda kuyimula ne waba mukyala wa gundi omudinko ne omukadde n'alyoka awenyukawo amazina amazi w'ennyenya ageze ne ku kituuti abagola badde mwena ne mugaba nange ate ekyo yali kirese tebatera kubeera bantu bansonga nosanga walunugayi bane nze mpulira mbadde ku mukolo sisobola kuva wano nengenda wali nenina abagole mbumba kwate ka video ku simu yange bwema nakikola I will stay in my seat nzuminge naino kakati ono ye asitu send atenga musajja buli kamunyumira okalanga kakubya kufani eno go waliwo abakubabunga anya kuba mukolo ngakubido kusimu muri ku mukolo omuntu nayoka buli omu nasamana ngayetala omulako nga embarrassed abeera kwala ogenda n'okubuuza nti oyo we omugole amuyita awerekedde kwono exactly nga sikudde akalulu ne buli omu n'akyuka n'amutuna naye ng'akamalayo kalina okuggwayo akanyolemu ye mukyala Sanguine oba mwami Sanguine ebikula bino tebiriiko nti ono omwami ono mukyala so osobola okusanga nga personalities bino byonna byetwogera amaanyi n'obunafu biri ku mwami kati nga wadde byali badde bigamba Sanguine yali nimyenga mukyala kyala temuwuliranga bwe twali twogera ku korek oli wampologoma ng'ogamba ekikulu ekyo kisajjasajja kyali badde kisajjasajja gye bali abakyala kati bwe tuzze mu Sanguine kubanga omwami eyeekunya atakuuma budde abadde mu make-up abadde asiba bikoyi omukyala naye tebaliiyo kuba akafaananyi kati ate ng'omukyala era mukyala ate kati Sanguine by default waliwo bye tumumanyiiko nze nali mbaddeko ne ba Sanguine abaami
nga gwokedde weetegese biki byonna ogenda okulaba nga is dragging you late gye bali nonga oluganda oludde waka gobadde ofumba nti ne ate omukyala ye ng'atuuse mu budde bali forgetful mama beerabize example ke nakuwadde okugaba emmotoka yerabidde yasooso gimusaba n'agigabira omulala beerabize muyinza okuba mulina okukola ebintu 10 olunaku nga naye yerabiddeko ebimu kakati womanya nti nze ndi Sanguine ndi muntu mwerabize beera ne kadayare omanyi nti ku lunaku luno ninakola ki kubanga naawe weetegeere nga ffe tetunategeera nti oli bwotyo naawe weefubeko ogamanya nti bannaye ndi muntu kati ndi wa buvunaanyizibwa nkola mu woteeri mu ofiisi bwe nti naye buli saawa nze yeerabira kino kati naye waakiri weerwaneko ofunawo owandiika nti kino ekyabye nina okukeerererako nina okukeera nsetingeko ku alamu 1 hour aliya naawe ne weerwanako nga naffe tufuba okukutegeera to contain you naawe nga weerwanako nga naffe tutegeera nti yes abantu bano bali too loud kati okubeera nga boogera nnyo basanyufu binyuma naye waliwo ebikula biri bye tujja okutuukako batuuka ne babeera disgusted n'agamba naye ono naye mukyala gundi yeemalamu nnyo musajja omukulu akuba akalulu ku mukolo ono aba alaba bano bakerere yasinza okunyumira okusinga ffe bano baba bafuuse bakerere yeemalamu nnyo bali too loud olumu muli mu taxi nga bwe wagambye muli mu basi mugenda kuziika mwesanze oli n'ayogera okuva basi yasimbudde mutuuse ku michomo yimirira yewuuyo ku michomo mutuuse waliwo ayagalayo ku nkoko bannange ati twagambye boogerera nnyo bannange kati omulala atuuka muba mujja mugulira lazima waaba ajagala Sanguine omumanyi yateeka okumanya nti namawojjolo tetuyitawo oba eruka yawali bannaye ne yeetikka basi kati waliwo abamu bekituuka ne bagamba akisussaamu teyali badde ati teyatuuzibwa kati woba oli madaamu ozadde ne ku baana okuze waliwo tukanoga nti wadde ndi Sanguine wano kanneekome kwaddaako obuntu tekabulirayo naye waliwo tukanoga nti naye leero nja kufuba waliwo bebana bamana waliwo kati gwendowooza yali mpoganye muwadde nga mukolo nga kayiseemu nnyo nolowooza nti kati n'abanga atudde nonga nti kati ate nno n'ekirala naffe kye tukola waliwo tukanoga naye olunaku lwaleero ngenda kuba musirise naye olw'okuba abantu bakumanyirira eno bw'otuuka ayo nabeerako nga naye bw'osirika buli omu akubuuza obadde ki are you well are you sick kubanga abantu bakumanyirira eri oli wajjejerebu oli wa vibe kati naffe ne tubapikamu naye kati omanya nti owooluganda kino kyekikula kye nga yeerwanako yeekuume ate don't push them bali loud ojja musanga ne zivuvuzera omusange ne firimbi mweje muwulya tabirabamu kati omulala gaa naye bannange waliwo ka video oba mwakalabako omukyala yali mukyala mukulu ngulaba nti mukyala mukulu naye nga ka video ka training nnyo ng'ali ku kisaawe basamba omupiira naye nze waliwo nagamba nti omukyala ono agenda kukowa okusinga abasamba omupiira bwatambula bwadde oli bwagusamba bwati n'agendera kati kati n'agira bwati golokipa bwabanga agira n'agendera kati kyokka n'akutte kabbaaga bwati takata ngamba n'omukyala nesooka nva kubali mu kisaawe bwagenda bwati bano ba vibe nnyo bali easily distracted bawuguka mangu ye muntu gwe muba mwakkaanyiza naye nti mugenda Jinja mulinayo ekibatwala naye omwajjawo omulala alina programu egenda embalala gy'aba agenda okugenda kati ova ewaka nga mwakkaanyiza omukyala we alina okusanga mu kibuga ku ssaawa 6 mukole ekintu x ne y ogenda okuddamu mukubira ku 6 ate yalumu ayinza n'obutakukubira ndi namanve ngenda Jinja nti ate waliyo ki mune mbadde ndi wano mukwano gwange oli gwe nagamba yabula azze kati aŋŋambye tugenda Jinja ng'agenze
bebano otambula ne mukyala wo otambula n'omwami wo mugambye naye agenda abuuza bwayimirira kuono n'omukawo owange tugenda eri guno kakati mwite bano bali easily distracted mugenze mwenna mpa nnyo example za church kubanga it's where I know Mr. Sozi from church girl mugenze ku church muvudde waka mugenze ku church kusinza ogenda okumagamaga omwagalwa awo tomulabako nti ala oli luddawo nvuddewoko waliwo mukwano gwange awo vuddewoko mukwano gwange awo agenze nankubira bali ku Serena nasoma nabo ng'agenze omuntu yavudde waka ng'agenze kutendereza tuwayi badde ndi nsanze kadodi mbadde wali ku kadodi tubadde tugoba mubbi tunajje tugenda atulizemu kugoba babbi egwe omuntu agenda ku church X agenda okulaba ku WhatsApp oli yataddeko happening now bataddewo ambassador of Christ eri ku Mount Olive ate aba akyatuse ku Kireka town aba agenda eri ne bwaba abadde alina ekitongole oba ekintu kyalina okukola eri mugenda okulinda owooluganda okukikola ndi eno ku ambassador erese vayi mubeera mu bitongole ng'oli tatuula mu ofiisi ye babeera easily distracted wayi bw'otuulako munasaasira okuseka because waliwo ekintu oyigiza n'olaba omuntu X you don't imagine you see someone mwamugambye mu kiseera nga divine tennatandika ogenda kukubiriza ekintu X ekiseera kituuse owooluganda nga nti yabaddeko wano nti agenze nekundi bagenza ku Mount Olive bagambye ambassador gyeri mugenda omukubira nti oli luddawo mwana ndi eno tuli ku vibe ambassador kyetukuba etukuba omuziki nti akasiro tikanika wabadde olina okukola essaawa zaako zituuse mugambe mwami gundi akanyambe it is normal yeyalesewo agenda kakola naye olwokuba waliwo amuwugudde bo bawuguka mangu wavudde wano ng'oŋŋamba wagenze kusiba nviiri kati ate byonnyumiriza olyoka oŋŋambe nti ate obadde owerekeddeko gundi mu kuzaala tokuba bw'aba mukyala mugambe naye kaakati kiki kye tuliko maama nnyabo yes ate nga wetubyogera birina ne costs of course kati oyonga Sanguine nga tatumika waliwo wa border I don't know if it's there see I will never forget that person nga ngenda mu wasente myaka giringena mu wasente mugamba sente zino genda ongulire nyama ogitwale eka sawa ziri mu 3 za kumacha media akuba ngagamba ne nkubye simu ya mami teriko ate yabadde agambye nti no bagenda kuleeta enva teba sawa ziri mu meka ziri mu 7 kati nkubire obodinga w'Oluganda ndi wano mbiteekayo ne mugamba wa ebintu onoosonyiwa kakati n'ali okanyonyola ate nga yagenza awambagatanya kakati abo tebatumika bannange ate babeera n'ebyokukola bingi gwewoozukira noga nti olunaku luno nina ebyokukola bina Sanguine oyinza omusanga alina 10 naye nga kwebye 10 omukaaga si bibye si alina bivunaanyizibwako naye awulira alina bibaamu ali mu kufollowinga barometer ku TV ate ali mu kulaba sozimmo ate ali ku kaliisoliiso kwali tebamaliriza mirimu they never finish tasks naddala egibowa ye kasita abanga alina kyakola nga tugambe nti bali easily distracted bw'aba alina kyakola probability ku personality zonna eno y'amaanyi nnyo okubeera nti ono aleka kyabadde akola n'akivaako naddala ekitalina vibe ye muntu gw'ogamba nti ojja kukola kino ate bangu bakukitandikako naye tebamaliriza bye batandiseeko oba activity oba project oba lugendo oba tebatera kumaliriza bye batandiseeko kakati awo abeera muntu ow'omutandikira kyotandisa ekintu naye nokimaliriza abantu bano ndabanga bakubeera era oba olina omubeerako okumuyamba naye abeereko ne ka achievement kaga nti nakikoze nekimaliriza gwate mwateeseza ogenda jjinja ku marketinga kino ekintu ate afunye omuntu omulala amutwala ewantu kati he has lost the money he was supposed to get in jinja abadde distracted takimaliriza so bw'aba muntu obeera olina okubeera kwala ati buli ssaawa okumubeerera ng'omujjukiza nsobola okukiraba kintu kino mu mwana yes kamwana omwana bamugambye mwoze ebintu takayana
n'abitandika kaawo agenza okulaba lwa abazanya tepo kazanyeko tepo ate abeera ne good intentions abajja kudda akimaliriza n'ate abatannadda n'afuna ekirala babeera ne good intentions mu mutwe gyabwe abamanyi ngenda kukomawo nkimalirize era yetalaba nti alina kyakoze bannange bw'obeera easily distracted oli forgetful kati byonna byonna kubanga okay alina good intentions nti ebintu njja kubiddako kakati ate atuuse eri ate omuzannyo ogufuuse omuzannyo kati ebintu bagambye kakebe waawa naawedde naye waaba Laazaalo waliwawo kakebe baliwo omwana asamba akakebe nawo n'agendawo kati agenda okugira nti alina ebintu ng'aliwo omulala eyabyozezza eddooba oliawo kati bw'aba mwana womanya mama ndaba abantu kati olaba ogenda okugundo yes ng'ekikula kiri kirala naye ate tetugamba nti tomulambika naye omanya engeri y'okumuleramu wakubeerako owange nakuga kakati ate olimo ate kati oli mu kakebe tubadde ku bintu kati ng'akomawo ng'adda ku bintu ng'addamu nga kibaluka babazadde bosanganga nti omwana nga yaganye naye namugamba abireka aso concentrate ng'okusoma abaana bano omumanyira ku geeti era otuuka n'asikaali abaamumanyi bo balina vibe okitegera nga itwagambye naye ogenda okutunula mu bitabo bintu bye byakube taconcentratinga naye ng'ene ewalala excellinga kati omanya nti amaanyi g'omwana ono gali eno abantu bano ndaba nga si bantu ba sciences si ba sciences tosobola kubeera bwotyo ng'olijja era wano bagamba they lack focus si ya focus nganga itwagamba kwa koreliki nti waba mwadde ekisenge akijjewo koreliki wabaawo kati singa ano tulina ekisenge kye tujjawo niwabeera wali ataddewo endongo mukwana aba agenda kireka agenda alabe ku ndongo ate muba mukyali ku ndongo asangeyo omuntu anyumye emboozi atuule baginyumye omutaddeko ye team leader bagamba bakoye tukoye nogamba ne olugande kati atwabadde tukoye amatwala tukoye they repeat stories engeri gye bali aboogeze nnyo beera birabi banyumiza ate twagambye bali forgetful kati naye ekintu ekyo watitunumiza ati kankiddemu ono teyaliiwo oba sekyozaluga naye tuli watugamba yali agenda mbaala ati kati era ng'otaddewo jinja bye bimu abantu bano tebabaamu obulimbalimba era gye biggwera babanga abalimbalimba kubanga beerabira banyumya nnyo omuntu anyumye nnyo ayogera ennyo ayogereramu n'ebyobulimba yes ba exaggerators nga itwagambe bateekamuko karoiko bakajubi bongeramu stropo ke karoiko kali twagambe ebintu ebyo twalako 10 yes kati nno olumu mwe mugamba nabalimba naye ye nga teyalimbye naye emboozi ye engeri yagisunsudde wano ng'aginyumya yagyongedde yagispices n'ateekamu karoiko akati yes kakati omuntu ono waba alina kyakunyumiza wekiba kyetaaga seriousness okirowoozaako nnyo kubanga ajubisa ekintu ekyetaaga okwogera ku percentage 5 ajja kukyogera ku 10 so when you're taking whatever they are telling you omanya nti ani aŋŋambye ayinza okugamba bannange eri wali business twatunze amazzi katoni na katoni nogamba guno gwe gunaakola ogenda okutuukayo ng'ebintu tebikoze ngayo n'omugamba nti twazitunda ku olwo nesimanyi kibaddewo aba tamanyi kibaddewo leero so when taking their words manya bajubisa ajja kunnyonnyola ekintu era nga tujja okulaba bamaketi abalungi they excel well mu marketing oba toli mwogezi togisobola bano boogezi kakati ojja kunnyonnyola nti eddagala lino bannange likola munaku wezi tojja kubawulira ngayo ajubise ogambe kandigula otuukeyo binkaga gumiikirizaamu kintu kiwa obudde emibiri gyanjawulo naye nga wano oyabadde akikunnyonnyola ng'otwala ekyamaguzi era bano mu mirimu gyabwe mulimu kinene kya marketing so bakajubi bamanyiye boogeza ate bakajubi kati bw'oba owuliriza omuntu ono byakugamba bannange bino biri funny kakati they interrupt
interruptinga ne bajubisa kati bwe twogera bino okay kano kokka obere no mu family yammwe mu family yammwe mu ba hobbies mu ba cosmates bo ba roommates bo walo kutoga no tulika no sakanaga oyo gundi ne bambi ataba mu surprising abali tatwalanga mutawana kagamba bambi kati bano babeera bwe bati so ate na buli omoli na wogwa no badera bamu tugambe nti agwako neno naye abako wasinga ate nno n'ekirala we tuba tuyigiriza binene ebintu waliwo oli awulirira ddala nga alina kuba musangu naye olw'okuba kiwulikika ng'ekirina weaknesses empitirivu n'ayagala okukyebalama. Just embrace your personality and work on it. Exactly. Nange nakifunako nno ku koreriki kubanga ekikula nga kiringa ekyekisajja kiringa ekikola bikino toli mukazi tolina na kaficha omuntu by kutunulira kwagamba nti kubanga kyali bademu ng'oli bola paka bwoki owning anoga this is who I am not embracing anogamba let me nance it let me work on myself kati waliwo awuliyo n'agamba nga Sanguine waddala ate buli kikula kirungi enseno singa ebowa singa tetulina basanguine. Just imagine asako where there is a correct kumenda mulimu kukola ogateko ne bali ba introvert betugenda okulaba bebeera ku byabo nese suubira nti singa assuming babadde balabe sheno nga bali mu group sisuubira Sanguine kwefundikira n'agamba sinze yenze ndoza kati muntegeera simusuubira kubanga agenda kwekuniza batugambe bali disorganized. They are disorganized. Babera n'obudde bungi kakati gwatoda disclaimer mchasozi bino bikome wano bikome wano tetubi discussing ako kubanga mulimu bya alaika yasinzo okuseka mu kitundu kino. They are disorganized. Ate tebakyagala kakati planning girakwalo twagamba nti omuntu alina kubeera eno ali eri agenze asaze yebirala dirwana atetenkanya akome watereze bwaba abadde ku mulimu n'agenda ku lunch time n'asanga ye ebinyumye n'agenderayo aba agenda koma watereze desk ye. They are disorganized. Ne bwe baba waka waabwe babeera disorganized. Kati bw'ofuna omukyala bw'ati omanya abagenyi bagenda kukyala ne bwe yekanike naga tetwetaaga maid tetenkanya mugambe kandeteyo ka sister kanga akato kubanga ate wona omuchunga yenju tewakoze bwoti kino twakikoze bwoti labe biki ye takiraba mbuzi bwate kati ogenda kuboolese lutalo. Mchala sozi kamwetondereko wano waliwo ekintu kye tukayana kimuyombya na actually ndoz kati ninga afunye n'ensonga engoye zaffe alinga oyinza nasoka nebuza ono yazira ninga sikitegeera kati ndandisoogatta wardrobe erimu master bedroom erimu engoye zange I would say 98% zange kakati wabagenda kakati katulaba jango labe olazi trade kati zino sweater pants ozaba weziri zizino bambi napanga olaba kati shorts zino ozira ziri mu kasonda kakati olaba zino t-shirts zino vests zo zizino wano kakati kupulira weekend ndi ku task kubanga ali mu bibuuzo yes to chankalanya kakati zino kati emwezo sigenda zigolola zono ogenda okwambala zengololako njo okugololako kati twalina twafunye resolution nti nze olondeete ekyana nenda kakati nenawuga gulwaki ozisinga nozitekana zibeere kuhanga kakati wali kuhanga ojjawo bujja nagamba munnange nabikola nebyo nebikulema nebo ogenda kugira zonna ozijja bwoziteka wano kakati engolole nezitali engolole nga tetukyasobola kuzaawula naye kati gotoddown ate kati nzidizi kakati naku bbiri taliiwo leero ku makya nkyuse nentunuulira ekisenge bwe ntye nenga namala beba nabaana nogana nemala muya nga tali ku gate mwana okusooka ogenda ogira ozino you just find yourself nga exactly kati waba mwana omanya waliwo omwana gojja okusanga
nga lwanayambala ku Sabbiiti ajja dutegeka ku Thursday. Mami, mpulira njagala kwambala eno essaati n'empale. Kati Sanguine ajja zinoonya ku Sabbiiti ku makya. Ku makyoko. Munaatera n'okutokosa emmotoka yoga. Engato zange nga siziraba mwe muyina okati ate okumunoonya. Kati omanya nti omwana gwe nina bw'ati bw'ali. Mugambirewo ku Thursday. Engato zo zinoonye. Ndaga ku ngatto zo sitookisi by'onooteeka biteeke wali mbirabe. Kimuteekemu. Mpola mpola akimanyi era Thursday olutuuka omugayo engoye zaffe eza Sabbiiti engato ziteeka. Don't wait for naye kati naye yerwaneko muntu mukulu obanga omuntu akulanga ekikula kye wekiti wekiri nga ali disorganized kati ate olwono n'okuba ku Sabbiiti okwo n'owutula naye gwe omuntu n'oli mwana wa P3 tosobola nakwerwanako. Ndowoleze bali naawe nzire mu kulowoleza ndowoleze batwabo naawe omukulu. Yes. Mama. Naye kakati wano ekikulu ekyo kitandise okunsobera. Kyandibadde mukazi kwakiriko. Kyandibadde kubanga banne kuba kafaananyi omukazi ng'ali disorganized. Kibeerawo tuwe ky'abasajja n'abakazi. Bali ba bad listeners. Tebawuliriza. Kubanga bo balina okwogera kati agenda awuliriza ddi nga yalina okwogera. Ate katuli mu kusoma onooyogera biki by'otannayiga ebiriwa anti sooka owulirize then olyoka oyogere. Awo mubeera mu kiraasi ayinza okusiriikiriramu kubanga lyetteeka lya kiraasi. Bwe mubeera mu kyaki mu divine ayinza okusiriikiriramu naye era omusanga abamulinaanye bafa enseko omubuuliza olyaga oyo mumanyi waakiri aleetayo kajjoko oba ka story naye bo naturally bali ba bad listeners. Si gw'ogenda okunyumiza ekintu nti asirika akuwulirize oba okyamugamba akuinterrupting ateekemu bujjoko akole ki tebawuliriza.